Olamusizaako nnyo mukwano gwange era gy'osinza obba ng'otuwuliriza weebale nnyo okwekumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Nga bwe tumanyi ennaku eziyise nti gavumenti ssaako ne bitongole ebikuumaddembe amagye, militale ne poliisi beeyiwa ku kibiina kya National Unity Platform wali eri e Makerere e Kavule. Si wokka wabula ne mu maka ga Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wa National Unity Platform ssaako ne ku ssomero lya National Unity Platform School of Leadership nalyo lyali lisaliddwako. Ennaku nno ezaali ziwerako nga teryakkirizibwa kuyingira wadde okufuluma, era woofiisi ya National Unity Platform n'eba ng'esaliddwako ng'ekontroolingibwa magye na poliisi. Tetumanyi ki kye baali bagenze kunoonyaayo naye kye tumanyi nti baatwala akabanga nga baguumye nga basiisidde mu matwale ga National Unity Platform. Oli ku UG Updates TV k'osinza obba ng'otuwuliriza era weebale kwekumira ku mayengo gano. Bwenna yandyagadde otwegattako kkirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba ng'otweyungako ddala bulungi nnyo. Mmwe abali mu diaspora mbalamusizzaako nnyo, nammwe abali mu Kenya mwebale kwekumira ku UG Updates TV. Oluvannyuma lw'okwekulungulula ebbanga nga bali ku kitebe kya National Unity Platform nga tebakkiriza na bakulembeze baakyo kukyakiseesinga kukiyingira munda, oluvannyuma lw'ennaku ezimaze nga bamaze okukolerawo ebyabwe bamaze ne bammuka ekifo ekyo, era olunaku olwaleero ennaku zino olw'eggulo n'olwaleero omukulembeze oba abakulembeze ba National Unity Platform babadde mu kaweefube lwa kulaba nga balongoosa nga baswipinga woofiisi yaabwe eyali ewambiddwa abazigu. Kigambibwa bintu bingi ebyali byayonoonebwa, omuli ne installations, wires ezimu cables zaali zaakutubwa, muli n'okuwamba n'okuconfiscatinga computers, systems zonna electronic systems ze baali bakozesa mu woofiisi ssaako ne written documents ezaatwalibwa. Newankubadde ebyo byakolebwa era twali tetumanyi bano abakuumaddembe ki ekyali kibaleese mu kitebe mu woofiisi z'ekibiina kya National Unity Platform. Naye olunaku olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wa National Unity Platform atulambise nti wano mu kwagala okuba nga batereeza woofiisi zaabwe okuswipinga n'okuinstoolinga installations ezaali zikutuddwa, bagambye abakugu baabwe basanzeeyo bino wammanga. Basanzeeyo GPS device eno nno nga yabadde kukuluddwa emabega w'ettaala ly'emmotoka emu ku mmotoka gye baaleka mu woofiisi nga tetumanyi kigendererwa kyayo ki. Agamba wansi wa kapeti mu woofiisi basanzeeyo ekintu kye babadde bakukuliddeyo nga kiringa ekyawongo naye nga bakikukulidde nakyo mu woofiisi, ne sisitimu endala ze babadde bakukulidde era mu woofiisi ze babadde bapulantinze. Kitegeeza nti akabanga konna ke baamala nga baguumye nga basiisidde mu kibiina kya National Unity Platform munda baali balina kye bakolayo. Golowooza bino omukulembeze by'atulambika by'emu ku bye bali mu kupulantingayo, ye ekigendererwa kyali ki? Ye bwe biba nga kintu kyawongo, byawongo nga wolaba witchcraft, olowooza nsonga ki eyali ebateesaayo ekintu weekityo? GPS device yeeyo y'emu ku zaasangiddwayo gye nkusigidde mu kifaananyi awo, eyasangiddwa emabega w'ettaala ly'emmotoka. Baasanzeeyo ne ka kamera akatono mu woofiisi ey'omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu nga nako bakapulantinzeeyo kasobole okuba nga kaketta ssaako n'okubba ebyama nga kaweereza eri ndowooza mu sisitimu zaabwe. Golowooza ki ky'olowooza ku nsonga eno gwe mukwano gwange ali yampuliriza? Jangu twataanye wamu ensonga, jangu mu comment section. Naggambye gwagala otwegatako mu comment section, kirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko, ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo otweyungako mu comment section otangaaze eggwanga okusinziira ku mbeera n'ebintu w'obira engeri gye bitambula mu Uganda bigenda mu maaso, engeri gavumenti gyekwattemu ebibiina bino naddala eby'opposition ebigezaako ogiwakanya mu bikyamu byo bigenda mu maaso n'okukola. Olowooza ki ku nsonga eno?
Mbategeeza nti nno mbadde ku Yugi Updates TV era mwebale kwekuumira ku mayengo gano. Mbaagala nnyo era nga mbaagaliza ekiro ekirungi. Era